Tukwebaza taata ow'ekitiibwa Mukama tusabira Isirairi. Mukama tusaba nga tukwebaza olw'ebirungi byokola ku makya kuno. Tugenda kusaba ng'era tuli mu kusaba Mwoyo atukomeko ffenna, Mwoyo atandika okulungamya. Mukama azze Omwoyo Omutukuvu mu kanisa. Mukama azze Mwoyo Omutukuvu twenenye tugambe Mukama taata ebintu byonna byetukola ebitasaanidde ebitakugulumiza lwatashata tuyite omusaayi gwa Yesu emirundi 3 tuyingire mu kwenenya tugambe Mukama taata twenenya ebintu byetukola mu kumanya ne mutamanya. Waliwo ebintu ebimu ebituziyiza mu ssala zaffe ne bibeera nga bikulukutira mu bulamu bwaffe mu ngeri mbutamanya ne mu kumanya, naye ng'ebintu ebyo bibeera mu ebikolebwa kiyinza okuba nga bintu bikolebwa ku kyalo kyaffe, biyinza okuba nga bintu bikolebwa mu birowoozo byaffe, biyinza okuba nga mpisa mbi zikolebwa mu nnyumba zaffe. Tuzeenenye zonna tugambe Mukama weba bukaba weba bwenzi weba kati mulimu ebintu ebikolebwa nga byonoono naye nga abalala be babikola awo bwe mwetolodde oba babeetolodde ebintu ebyo nabyo bibaziiza bibakomako gwe naawe n'oba mutuukirivu mu nnyumba yo naye nga ate ku kyalo kwe muli kuliko obusezi kuliko obulogo ebintu ebiziiza. Tusabe nti Mwoyo Mutukuvu atandike otuvuunulira ebirooto. Tusabe nti Mwoyo Mutukuvu atandike okukoma ku bantu. Tusabe nti Mwoyo Mutukuvu akomewo twenenye tuyikola omusaayi gwa Yesu emirundi 3 erinnya lya Yesu emirundi 3 tusaba Mukama taata tusaba nga tugamba mu linnya lya Yesu erinnya lya Yesu erinnya lya Yesu erinnya lya Yesu tusaba Mukama taata nga tugamba leka amaanyi go leka ekitiibwa kyo leka okwagala kwo Mukama taata leka obuyinza bwo Mukama taata tusaba mu linnya lya Yesu. Nsabira buli omu atuwuliriza ku mukutu guno gwa Celebrate Uganda nga tusaba Mukama taata nga tugamba tusabe Zabbuli 5:1 haleluya Zabbuli 5:1 egamba Mukama taata tuzokukowola Mukama taata lena matosho lekatene Mukama chusa Mukama leto kwagala na matosho Yesu Mukama taata ere matasha Mukama sumula otukuze ne zabu Yesu Mukama nga tuyimirira ku Zabbuli 5:1 nga tugamba Mukama tunaze Mukama Omwoyo tugukoola Omwoyo Mukama taata oze emitima gyaffe gy'oli Mukama taata limatoshoto Yesu Mukama taata Yesu abatuuliriza mujjukire tuli mu kiseera kya ssaala kya kunoonya Mukama, tuli mu kiseera kya ssaala kya koowoola Mukama ng'era tusaba nga tusiiba nga tunoonya Mukama nga tugamba guno omwezi ogwa Sivan mwezi gwe tulimu ogwokusatu gugwawo mu Juni oba gugwawo mu May oba mu Juni, naye ng'omwezi guno gwekiikiridde Mwoyo Omutukuvu kye kiseera Mukama kyeyayiwiramu Mwoyo Omutukuvu. Tusabe nti byonna ebinaatuziyiza okubeera nti tetulaba Mwoyo Omutukuvu tetuwuliriza tukakanyaza emitima gyaffe nti Mukama abijjewo atuwe Mwoyo Omutukuvu. Mwoyo Omutukuvu atandika otulungamya ye musomesa waffe ye mulungamya waffe alungamya kwe kutegeera kwaffe kwe kumanya kwaffe yaleeta amazima n'atulaga ekibi Mukama kyasalidde omusango n'atujja mu kibi n'atuza mu kkubo ery'obutuukirivu tukowole Mukama atuwe Mwoyo Omutukuvu azze Mwoyo Omutukuvu wabaawo bye tukola ebikakanyaza emitima gyaffe okutegeera kwaffe Mukama tukusaba ng'era tukwebaza nti wano ku mukutu temwerabira muwuliriza wano eddoboozi lya Apostle Ngabo tuli mu kusaba nze ne Apostle Godfrey wano tuli mu kusaba mu kunoonya Mukama wano mu Celebrate Uganda nga tugamba Mukama kyatandise ajja kimala essaala yesumulula we tuba tusaba mu kusaba mwe muva mu buli kimu mu kunoonya Mukama tuzze okusaba obwakabaka bwa Katonda butuukirire mu bulamu bwo gwatuwuliriza njagala okujjukiza nti ssaala yokka yegenda okusumulula yegenda okukyusa ebintu ebitagenda bulungi. Essaala yesumulula omulimu gwo ne gubeerako omukisa abantu ne babeerako omukisa buli kyokola ne kibeeramu omukisa olwaki olw'okubanga essaala Mukama agiwuliza ate ajanukula.